Kabatembe bijambia abalumbi ekyalo kibwa mu gombola ina bweru munisipali nansa na mchichi kese za lero na nejebuli eno abasima tuse balu nimi anga lutabalu ya singa chansa ande nebya nebya pressure ati namba desi bao kwa zina magulugesi venga tosa kama tiko ite munu wali musenge nengu owada kwa umuite na enzo na ulite na iba wange chumanga ngatamche nduru nengenda mpola mulu but mulu jirisani umusenge nda ve is it for real atinga nekamele elekana abajambula bano baba tebana iranga baba labi kuna agabwe baga mati waba dwe mali rivokuta abantu kubanga kamera yaba kutebulonji nga beta la kunyumba awatali ya dokutia ndo vikula kate ni nare kubaba iti la wano nanda la wasani yaba kutevija ambia kari masa nga ofumila batema elaka video kala gantibani hei zavani hansi kula chikumenya umenye yedo vichi okumenya umenye zidija fene chidi echume chilinga chimagale chichi echinene abantu bano abatu sabi sirikira manye gabwe baga mantimbele ya badeo mchilo ya badeo ya mkenke dala atene ngeji wa badebe isamu ngasi ya banyazi uwa ulabatimu ulalabaja badeo tuloteka yu kamerezo ni wabana bapu sisi no yeze motoka ni wazikuweka samu ya nyo ni wadika we namba na waga mamukube isini kiba wechi na bapu sisi amu kiba iza mechimu kiba ateno kujaba zena risi omotu wajira nevisi bibiri. You can imagine one person to be hammering two panga. You get two pangas in two one panga in each in each hand. Chida kina telanti no. Wada tebajiri de justi. Embere eno iwaliza bakulembeze mu gombola ya Kawempe okuyita olukiiko olw'amangu okulaba engeri gye bayinza okuziyizaamu abatemu bano okutuuka mu kitundu kyabwe. Kinajjukirwa nti ensonga eno ey'ebijambiya tetandise lwaleero. Yaliwo emabega emabegako wali era abantu ne batandika okutirimbulwa mu ngeri bw'etyo. Kye nsuubira nti nno abakulu abatwala ebyokwerinda mu ggwanga nabo balina okwekyekinga kubanga ggwanga teriteredde. Wawo poliisi ebeeramu ng'erawo n'ekiro naye ate ku mbeera eri mu ggwanga nti ebijambiya biri buli wamu tulidde nti erubaga byatuuse. Tusaba batongere ku bukuumi e Kawempe. Tusaba abakulira ebyokwerinda mu Kawempe bongeremu enforcement. Tugenda kukiriza okusooka abantu baffe okufa. Tugenda kufunayo kanso. Empenda ngeri ki gye tusobola kukumamu abantu baffe naddala wano mu Kampala. Baadde bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lw'eggombolola Justice Akampulira basiza gavumenti ku nninga okwetegereza ensimbi eziweebwa ebitongole by'ebyokwerinda kubanga oba oli awo nazo zibalemesa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Abannabijambiya abo nga tulina military, tulina poliisi atwala obuwanana bwa ssente kuba nti abantu baffe abatidde okumala ebbanga naye nga gavumenti okutuusa kaakati tenavaayo okutuwa ripoti ani avunaanyizibwa omukuta abantu abo. Tetubasaba nze bwe mbadde ssentebe mu katanga kye nakola nalabika nti mpandiisa batuuze bonna. Nendabika nti nonda akakiiko aka village security committee nti akasobola okumanya nti ono mwanje saba munana gwa kiro tumusanze nga patrolling dala mutuze kuba kabaka manya batuze. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Wesigire agamba nti amawulire g'abatemu bano b'ebijambiya gabatuuseeko dda era batandise dda ogwabwe ogw'okunoonyereza. Abatuuze tubasaba okubeera nga bakakkamu okubeera n'ennamba z'abakulembeze mu kitundu nga bw'otadde ne ba hosti nti waliwo obuzibu nga buno ng'olina omuntu gwe weekingedde gw'olabye kirungi wabaddewo alamu yawuganye naye osobola okwerekeza essimu ku mukutuokuba nti mukujja ne kuwondera abazibu bano. Kati ya